nazigize shopping ze tulina stock emala kale musawo kamala wandika wane eddagala lye twetaaga ddagala Lero ne wankubadde tugenda gula box tunatambula mwaka mulambo okuva mu biwali okutuuka wano kyeriko wala kituuseeko leka naawe ngamba kyeriko wala kituuseeko ntogamba ndi mwana muto then we need ndiwale wadde olubuto olusulo olw'emmere olubuto lwa mmere tonange nja bikulekera kiki bannange muyingire kati genda amadala ozasobola galinya gabulijjo banna jangu tulire wano tuula wano tulira wano madamu tewa anna musawo jebale kale sebo nawe jebale ku kiki bannange nga muli kwataako atuuse nzate manyi era alabika n'omanyi okubeera n'omuntu ow'empa kyovala basibyagali ebiki byotayagala tewetala mazina gankima ngoti ebikirajjayo tukigezanga mwasiibye mutya bulungi musawo tetulina bwe twasuze kusulanga tutunula omuntu leero omuntu nakufukirejakamagalo goza buli muntu ajja kujja nkwateko ono yaliwo oyo musawo musawo yoga buli muntu nakunkwatako kana kana temyaka abiri mwebiri nga kakwata kwani kano abiri mwebiri kana katoka kaji obadoze kwa chimama chicho badoze kwa badenzize kukwebera senti tutira muri abo tama badenzize kwa senti za centimeter gosoro kukona mama nakuza toyomba na basawo atinda kwe nyombera hiyo aso kambuziza ali ajabuzimba ali tamagala badde ndoza tongulidde munange nkubuziza nti mwanzo so futira ko nawe teri omulala asobola kola kusinga gwe ate kakati singa badde omulala oli si musawo tutambudde watyo wa musawo Farida yakugoba oyomba buyombi buli kaseera obeera oyomba kumanya woko manzena zinako okukubira mbantu tata toyomba ono mulwadde tumutegera situation jali mulwadde ngala ndi mulwadde gona yanga mulwadde kale toli mulwadde oli mulamu gona yanga ndi mulwadde nsabako kulinya eryachi ngamba oyagala eryachi erinya eryachi Nabankema Juliet goga wayoga wagantu maye bali kugogwera wantu mandi wachikacho Juliet si nje sagala kusawo buno bwayambaza bugiravu yachi buli wetugenda abasawo ayombesa bayombe savuma bavume kakati mama njagala teriyo muntu mulala mukulu asinga kano omukulu emyaka bwe bujjanjabi obuso bwe bukali muri bulinga butuli waddiba ali awo afutya amanyako ngani mama onosonyiwa ono bwatyo buli musawo asikulinako buzibu taata obuzibu mbuyina kwono mukwana olubuto olwo wali walufuna ne baawo so sinange okitegeera walufuna nange azindukuwaddeko sembere nja kukubatula akana nkukebere leka bakuyambe bakuyambe tonkwatako kakati bw'oba toyagala kukwata kona kampita lingejjoni kakwate kuzi mulwadde togenda kunvuma mukwano nsaba omanye wookoma tompita gege omwo okadiira banno bafuna embuto ku myaka 2 gwe walufuna ku 49 ng'oli wano banno bafuna ku 2 gwe walufuna ku myaka 49 kana obutazala obubali mbere nga sizala kasita naawe wafuna olubuto Kwale eri amagumba gakukonkona gonna gakadiye galagira ddala toyina n'omwana talina wagenda kuyitodda lwaki avuma abasawo amanyira wena envi zikujjudde omukazi mukulu naye tewali kugenda mpola aze kuzaala naye tamanyi nsonga emulesezagala muntu nga gwe kujja kunnekwasako kona kawunyango ng'olwayo amakali mumubera balinga batata atile tonkwatirira nnyo olubadde tonkwatirira gokwatirira ko nawe nnyo gwe buli musawo n'ovuma muvume anyanjiriza kamagalo mu kisanso mpola nze mubugire mu nkolako nga bukyali obadde otekinze history waabwe ate bakkiriza oyo takkiriza kutekinga history yennabankema Juliet eyo yarase yes tusanyisa okubalabako ku Bulamu Medical Center
tusaba tubayambeko tusaba tubakoleko mwanguye yes tusaba tubakoleko muyina antinento book yenasi byesi byobuka ate buli tugenda batugoba luono batyechanga bwekanga tujya mukolako buvunanyizibwa bwe era dembere okulondawo omusawo amukolako kyekiva olaba twogera naye mu butuufu bwe netwogera naye netulaba nga tukkiriziganya tukkiriza ono yabakolako tusonyiwe byonna ebibaddewo naye tugenda kubakolako naye ako tekagiza ne kadda wano tugenda kukolako ngenda kukuteekako embeera yonna olabike ng'olwemu wano tugenda kukolako tugenda kukolako taata mukama wange ekitabo kya Antinento mukiina ekitabo kyo kiriridde ate ebikwata temuyina Antinento book sigo bikwata taata ono yansobedde dda buli bwagenda agende janywere atalinywa agenda kufuna eddagala mutwale munyanguye situka no munyanguye kotakwatako